embatoka ezempaka gwe ngumu ku mazanyo gusinga kunyumirwa abantu olwengeri abavuzi gye balagamu obukodyo nadala nga batuuse mu makona. Abavuzi ab'emmotoka ez'empaka abasukka mu 30 olwaleero lwe babaliriza okukebera amakuba gye bagenda okuyita nga beeraga obukodyo ng'enjuga ennaku zino bwetambula. Alex Wakabi y'omu ku bavuzi abalambudde amakubo gano ng'era mativu n'engeri gye bagateeseteeseemu. Si mabi kulaze twavuze zirina amakubo amabi gamba nga Fort Potro makubo bagategese bulungi ndowooza abategesi si ne FMU bakoze omulimu omutuufu. Sige mabi ennyo, sige malungi ennyo, generally amakubo matuufu okukolera mu competition. Bw'oyogera erinnya Wakabi abawagizi b'emmotoka ez'empaka bamumanyi nga omusajja atatera loosi ng'enjuga ennaku zino bw'etambula ng'era mu kwogerako naffe atutegeezezza nga bw'agenda okwasimuza obugolo abo bonna abamuvuganya. Namuna ekirowoozo ky'okufuna emmotoka endala Katonda singa abanyambye okweyongerayo okuntrainingamuko kugamba nkwasaganya ekintu mu ngeri ntuufu. Empaka ez'omulundi guno zisuubirwa okubaako n'obugombe olw'ensonga nti ze ziguddewo kalenda ngero omuwangizi w'empaka zino ajja kuba asobodde okutangaaza emikisa gye egy'okulaba nga atwala ekikopo ekyawangulwa Susan Muwonga omwaka oguwedde. Alex Wakabi agamba nti wakulwana nnyo okulaba ng'empaka zino azitandika n'amaanyi kubanga z'empaka z'ezimu ezirimu n'okujjukira eyali omuvuzi w'emmotoka ez'empaka Charles Muhangi nga y'omu ku abo be yali yeegomba. Namwegombanga nzijjukiranga nga ne Dusman nga tanaba kufuuka pulezidenti nga kye baabeeranga nnyo mu ne rakatako yo nga bategeka ne botaniko waliwo bategeka enkuba netonye nnyo zijukira Charles Muhangi yali ku gate n'agamba abantu nti mukakane kugamba courage, he had the courage. Bano bagenda kuvuga mita 8 awo baziyita section ng'ekifo ekisinga obunene kigenda kuba kya kilomita 3.2. Andrew Kigondo, BBS Refaina, Gambuze.